awo naku lwa leero ekibiina kintumye okukiikirira Honorable Ssemujju atasobodde kubeerawo kubanga abadde Teso nga gye mumanyi gye tulina by election nga yabadde alinga delegation yabaddeyo ku weekend okulaba nga omulimu gw'okukwasaganya ekifo kya Soroti tukiddiza tuddamu okukifuna eddoboozi ly'abanyigirizibwa lyongere okwatuka. Waliwo ensonga nga 3 zibantumye okwogerako eri nammwe. Ensonga esooka y'ensonga y'omusolo ku ngweye gye bantumye okwogerako nammwe, y'ensonga gye twalayo mu palamenti gavumenti ng'ejja okwagala okuyamba kampuni gye bayita ROKO betumanyi nti Bagermany okugiyamba n'ensimbi za buwumbi 202 billion zibi 202. Buli omu kye tumanyi abantu abarayiza gamba nti babadde bakaaba abaafuuka essential mu COVID baali bazimbi. Kakati bano ba mu COVID baali bakola. Kampuni eno tugimanyi emu ku zi kampuni ezisinga okufuna contract za government ennene. Ngemu yeri mu kuzimba kati gye mulaba ezimba ki? Ezimba parliament. Eno ROKO. Kakati bwegamba nti eweddemu. Kakati ate mukalazi construction. Ate zimwe. Ate mulowooza. N'endala ze mumanyi ez'Abannayuganda. Eggwanga lino terigenda kutereera. Zona programu ze muli ezibayita Simaya Myoga, Sijuyi Simaya Parish Model. Okutuusa nga tukkiriza ebyenfuna okubikwasa bannansi. Abazungu nga batutya. Ngalamanyi banatuwa ebyenfuna twefuge. Babikwasa bayindi. Bamadivani bajja nti balina kantu nga bavubuka bato. Bametta. Niye bakwasa mwa kati n'ogamba tewali obasoga basobola kula kugira bikajjo. Nenga kye kyali ekigendererwa nti abazungu balowooza singa abantu banaakwata mu byenfuna bajja bagoba mangu. Kati basigaze nga baavu obeerawo ne project obutono b'obalagamba obayamba kuva mu bwavu. Kakati ate Amini yali atuyambye atuziza mu byenfuna. Naye baddugavu bannaffe ate bo batuzizaayo sayidi eyo. Nti olwego bayita investor ina kubanga mweru ng'ate sitava Uganda. Naye nga n'omuddugavu nga gw'osobola okubeera investor. Olabye Abachina bajja wano ne bakola factory aye najja nagula edduuka ku Luumu ku William n'avuganya n'omuntu wa bulijjo. So ng'ekibiina tuwakanya ekintu kino. Batugambye manyi kati tunaabayo ssente bwe zityo ng'olwo tufuna emigabo emitwalo 15. Boss ani eyatunda kampuni za Uganda zonna ze twayina. Direct Corporation gye twatunda dola emu sirinye 13 lwaleero. Ebiseera ebyo nno zazalinga sirinye 18. Olina agamba tukwate 18 ffe batuwe. Ani yatunda zi banka zaffe UCB. Ani yatunda zi hoteli zaffe, ani yatunda zi Naitiru. Ne kampuni endala. Ezo kampuni ze mulaba ez'emyenge eza soda zaali za government. Negamba ffe tukoye okukola ki? Business. Abasinga okuzitwala nga bagwira. Ne nazi kuno tugiwulidde nga batugamba nti bafuye baradde ssente mu munyonyo. Ne parliament etulaga tetulaga ssente ze tufunayo. Waliwo omusajja ono yafa eno wa ekizimbe kino bakita Avema naye nga ina Isima hoteli yakulaze hoteli bwe bajja. Ne bamuwa ssente mu kyogamu ngebule ennaku 2 kyogamu etuuke. $1.5 naye omusajja agenda okukaabakaaba bw'ati nga Nandala Mafaabi amufunyiza. Nekizuuka kirabika abantu bano ssente zibayita mu buyisi. Era omusajja abaali ku kitanda era ayita Nandala Mafaabi mbujangu
Honorable Nandala nkubulira ekyama Nandala agenda okuteekateeka okuda omusajja n'akola ki n'afa ng'ekitegeeza zino sente waliwo abantu abalina front kubanga bano bo bakwalifyinga batya okubeera ne bail out namwe bannamawulire amanyi namwe mulina obwetaavu bwa sente ani yali abayise n'abagamba bannange gavumenti erinawo sente ez'okuyamba kati gavumenti etasobola kusalirako bantu musolo tubaye tugigamba bane musolo ku mafuta nti gavumenti erina kyeyinza kukola eri mu kuyamba egaba zino financial year ewedde gavumenti yasonyiwa abantu omusolo trillion 7 ne abavu bagigamba nti bali bubi yonge bagakola ki ebintu bikyali bubi kali twawuliddeko n'abamu nga bagamba waliwo pulidoomu ow'erinnya yawandisa n'agamba ku Twitter ye mbu kampuni ya ROKO mulimu omuko katalabika ndoza yapangapanga tulenga kasente kakola ki katambulira awo I think noza Banayuganda mwetaaga okutandika okulaga nti neggwanga lyammwe kubanga buno obujozi bulabika ate wabwina level gye bukoze ki gye butuuseeko tugenda kufuuka emmomboze bwe tubaga tugenda kufuuka abaddu wane Uganda abamu temukimanyi balanako tusimbisa ennyiriri ku magombolola nga tukima bukadi bw'okulya emmere ekyo kinaatera mu covid mwabalaba tuula ku muzigo gwo olinda akaki akawunga ekigenda kuddawo kubanga level y'abantu abamu gye bagaggawalewo nga balamu muli ku speed mudduka okwavuwala aziva kuwamu emidaali so n'olwekyo tugenda kusaba ttiimu yaffe mu palamenti esimbire kino ekkuuli kuba abo oba oyagala okubairinga out ne Bannayuganda weebali ababadde bakaaba ennaku zino nga balaga nti embeera yaabwe edduse omusajja Sembule juzi yafa naye nga ne gavumenti ekwatibwa ensonyi wadde nga yeekaza eri ku lumbeerwe yagikaabira n'agikaabira nti ago wummula gundi wava munno ne bakaaba naka nti tofa erinda mukko essaawa y'okulinda erabika ekomye kubanga bye mutulaye muwa bapeneti ekirungi omukulu yagenda nti peneti kakadde otugana otugamba mbu yayita biri nako atabiriiko y'omuwa nze abiriko ki tekubenga muno omuzannyo gw'ekyana ekito nsimambu atansaba simanya mbu ayagala ansaba simuwa kakati gantuga kakati ani gweyagala okuwa peneti ali mu nsimbi zaffe avuluja bamwenza eddwaliro liri awo tunoonya ne walizimba tetuliraba ntumwe enguudo 7 oyeta biddinga na kubiddinga tubaye tulyawo ne mwanya yaffe bakola ki bagimuwa unajambwa nti n'abasajja Banayuganda bonna tubakuwadde ayagala okukola ki okufumbirwa ye gwakola ki gwagabirako so this kind of foolery must stop eno embeera ffe ng'ekibiina tugamba Banayuganda obudde butuuse musuke mukangule ku ddoboozi bano abasajja mutaabakange kamuddukira mu Middle East n'abalagisiba mbawulira mugenda Bulaaya ensonga eddirira esembayo y'ensonga ya baminisita betegeezeddwako mbu tebakyajja mu palamenti kubanga abango buli omu bwamanyi nti palamenti ebintu ebisinga okozesebwa gavumenti gyejja esaba olukusa ebeeka emirimu gyekola era gavumenti yeinitiatinga debate mu palamenti ng'eyita bills era olaba gwe wa bulijjo ne bill ezisinga MP wa bulijjo private members bill eba nziba okuyisa mu palamenti awo n'okukkiriza obukkiriza olukusa ne bano abalina olukusa oluli open ne basalawo mbu bo tebajja kujja mu palamenti ne palamenti y'ekisanja ekiwedde yatuulako emyezi nga 8 ne beekalakana nga tumanyi tugenze mu recess la palamenti bwegenda mu recess nti gavumenti baminisita tebaleeta mirimu naye ng'omusaala bafuna allowance bafuna mu mbeera gye twali badde kati eno enzibu Munayuganda gy'alaba etulumya obugigi
buli omu gyagamba gyewali badde olaba buli ayina ayagala bannayuganda ng'ali mu kulwana okulaba nga bannayuganda bakwasizaako. Bali badde bagamba nti baminisita basula mu ofiisi nga bagezaako okulaba nti bannansi babajja mu mbeera efaanana bweti. Naye ate nze mbadde neerabidde nti omukulu batugamba ku byenfuna tebalina kye bayinza kukola. Kakati bo batudde balatta naye nga tubasasula. Mujja genda okuwulira ng'era palamenti eyakaddamu ng'era egamba eddayo. Naye ndowooza kino ekintu kiba kyakwisaamu lugayo palamenti. Kyova naffe ng'ekibiina twali tulina ekiteeso baawule ng'omuntu bw'abeera omubaka wa palamenti tafuuka minisita. Kubanga omuntu wamala ndi mu palamenti okumala emyaka 5 ne bwayimirira abayekkiririzaamu nga tatya. Naye buli oli wagezaako okusitula omutwe nga mugamba omukulu akulowoozaako bw'ona ayogera obubi erinnya badde baagala kulijjawo ninakuwolereza. Kakati oli n'abeera nga atya. Kyova mu kabineti mulimu ministries nga 6 eziri awo buli omu ze bamukola ki bagita justice yemu kuzo bakulowoozaako bajja gikuwa. Kakati buli omu nga buli omu bako gye bamulowoozaako naye ng'emyaka gikola ki gigenda. Kyova abaka palamenti batya abasajja abo. Naye nga palamenti yali badde egambye n'okugamba nti akati tetugenda okudda nga temukomyewo. Naye kati babatya. Naye nammwe bakuyita ng'oli minisita. Naawe olabika ng'oli minisita. Buleme kubeera wa minisita bwakulya buli mikolo oba nakwanjira wamweka. Kubanga ekiteesawo gavumenti kusalira bizibu bya ggwanga magezi. Naye oba naffe bo balowooza mbu ekyo kikola ki mbuye bw'abeera minisita n'avuna emmoloka. Kakati ennaku zino ne bafuna liidika ne yeeyagala. Abamu ogenda obasanga bali mu zikampala kirabu bali mu kulya bulamu. Abalala bagenzeeko engeri n'ennyonyi gye baali bazigala kati abalala fulumyemukko. Naye nga munnansi awo omusolo ali mu kufiirwa. Kubanga yo palamenti bunaku bagisasula. Gwe bw'ogimma omulimu yeesasulwa. So n'olwekyo nti tusaba palamenti ekandwe ku ddoboozi. Kubanga ekyo munnansi kyali babalako. Mmwe mutukiikirira mukandwe ku ddoboozi. Abasajja bano oluusi mbasuubiza n'obagoba. Gwe munaasuubiza okugoba mujja mulaba ng'enkeera bulinaku nga yakeera mu palamenti. Ekiteekateeka z'okununula Soroti East ziri mu jjiya ya waggulu era ttiimu ez'enjawulo tuzisindika ne zigendayo. Buli omu n'akola omulimu gwakoze. Ku weekend Honorable Semujju, Honorable Court Bitek n'abalala be babadde mu lutabaalo olw'okulaba nga amagye gaffe ag'oku ttaka bagongeramu amaanyi n'okukunga bannansi okubategeeza mbu eddoboozi buli ogattako omubaka ayogerera abanyigirizibwa oba oyongedde ekizindaalo okukigaziya. So tulina ttiimu ennene ez'oku ttaka naddala mu constituency mwennyini eza disitulikiti eya Soroti Teso. Tulina abantu abava mu Eastern yonna abaveera nga okumpi n'Akyoli n'abalala bava eno ku senta nga tugezaako okulaba nga tunyweza okulaba nga obuwanguzi obwo tubufuna ebeere emmanduso ejja okutuyamba nga tugenda Kaseese mu home ground yaffe twagala tugendeyo ng'amaanyi weegali. Neeyanza nnyo neeyanzeege kukumpuliriza. My excuse gye yampadde. My excuse gye yampadde.